tuchimanyi bulungi nnyo wazala abaana bangi balingo bukulu gwe gongolo fetumanyi ko bana bali mu state house abatufubaddeko abali mu kulye mbere batandika nokusiwuka empisa okuumula omukka okutumanyira nokumanyira eggwanga mu ngeri ez'enjawulo tulina abantu abaana bwazala batamanyikiddwa nenga famu tumumanyi ng'omuli kibuule ono osaiduze Mukono eyo eyafiirwa bazzukulu bo abava mu swimming pool kubanga tumumanyi lwaki baagwamu Kibuule ono gye buvuddeko yali atendeka abayeekera mu bibira by'e Mukono eyo era atendese bangi nnyo tukimanyi nti bukyanga lubanga lwa mmindi mwami gwe ogezaako nnyo okufuula bannayuganda nti basiru okuva myaka gya 5 mpaka myaka gya 2022 mu gumu yesu twagala obasiru waze njala bagamba kino waliwo obuvidiyo obutambula ku social media obw'abaana abato abazikwatiddwa nga balikodingiddwa mu bibira njagala bagamba bino ekyo ekibira kyemwala bye si kyekkongo Beni mtawanyi wa Musa, so Allah nyezi jengenda ilambi shahada, ilambi nkumile nmoja. Za amiri mtawanyi wa Muni ibu nsawa Allah mpe nkumile nmoja, mpe jana pidawusi, anyeze basa kota. Bemuko yubira ebiri e Mukono nga ali mu kintu kino ye mwami gwe tuyita Kibuule mutabani wa Museveni omwana w'omuntu mbwe za Museveni era atakimanyi nti hona sina honorable Kibuule Ronald mwana wa Museveni bwoya omwana ono assa abantu bangi nnyo during the campaign trail ya Robert Kyagulanyi Ssentamu omwana ono assa abantu b'e Mukono bamala e Mukono yaba tebaggwayo ono yakwasibwa omulimu gw'okutendeka abayeekera w'eppo n'omu ku bakojja oba ku bandi baddenga ba ba anko we gotita hino tumukunde bibali mu kintu kino vidiyo zaakwatiddwa za ziri state funded era state managed okulaga banda Uganda nti abali mu yeekera buno ba ADF mujjukira ADF ya Museveni mwena banda Uganda bampuliriza bu vidiyo obutambula ku mitimbagano gya social media obw'abaana abato abadde babangalidde emigemera wala nga bagamba nti baana amanya babogede ga kisiraamu ate nga baana baganda omadde muno omusajja kinvinvi yabadde agambye nti ye musiraamu era lwanirira eddembe ly'obusiraamu era mukama abayambe kiri bwe kiti omusajja gwe twogera ku yoseru tabasomutano wa Karekezi azze akola ebikolwa bino ebbanga lyonna ng'abuzaabuza ensi ne yeeterawo abantu be n'abajjawo n'abazzawo n'abatekawo ssente vidiyo ezo zaakwatiddwa era nga baziri bayiga kuli Henry Tumukunde wepo ne mutabani wa Museveni gwe bayita Henry Kibuule be bakoze vidiyo ezo okuziraga teri mu nsi yonna muntu ayitibwa muyeekera asobola kurekodinga vidiyo n'awaayo amannya g'amatuufu nawaya manyaga kitaawe nekyalo kitaawe kwazaalibwa ekyo mu nsi yonna tuli muyekera asobola kikola kitegeeza nti ye kennyini Museveni yakola ebintu bino olw'okuba nti tebaasoma eyongenda kujjayo era mu ntaagingire mafi mu Kenya n'abantu abali mu kitongole kya UNEB okuva mu 1986 mpaka olwaleero abajja baba bafubuka bano ebiwandiiko okufuula nti baasoma kati tebaasoma okutandika okubuzaabuza eggwanga so kino ekintu kikyamu nnyo Museveni lekera obukodyo obw'ekiyeekero bw'ekisiru kubanga zino video gwe kennyini gwazeekoledde ne mugamba abaana bano bakole ebintu bye teri mu nsi yonna muyeekera asobola kwogera mannyage n'awaya amannyaga akitaabwe kubanga Museveni gwe tumanyi omuyeekera olaba yabuuliza nti abaana bano bagenzi Kayunga n'asindikayo amagi n'ettanka ate zino video endikodinge kitegeeza guno omuzannyo gwammwe era nfu.